Mwebale nnyo bannange. Naye Oluganda ndumanyi nnyo. Naye njigira mu Luzungu, abantu bonna ku TikTok bategeere. Kubanga tuyinawo Abannayuganda, Abahindi, Abamerika, Aba United Kingdom, wensomera. Kati wenjigira mu Luzungu, bonna bategeera. Naye mwebale okunfaako, manyi nti Munnayuganda, ate kinsanyusa nnyo. Naye mbagaliza omwaka omulungi. Ne glory glory Manchester United. My Uganda's not Luganda ring, but tuli wawelu, tuli outside. We are out who? Outside. We are outside. Nenga lwaki muwuzi somwana tu. Ekisinga obukulu mani yu. It's a mani yu. Oh, I know. Kale bannaye ketuwe kute mu Buganda kumbucha mwanyi tumunyua mtu mkozesa bulijjo geno belenga ato mfuna. Tabula party services batunzi bataka basangiwa na select stage yukuma store. Apoti bazitundanga bulijjo genda yo. Si RK plan bakutegeeza nti no hakati tuli mu season ya bivulu. Oyagala sound, oyagala matalo, oyagala stage genda yo belenga ati babikufunira. RK adhesive yes meet as but tiles nzibiranga zinywera mu kifo kimu. Ano belanga ato bulambo yongero kale. Mwengibirangu genda yo. Okay, brisk free to pineapple drink. Keko kunywa ko solo packing ro mwana mu bottle na agenda na kokusomera na sibanga anywa ako kunywa ka crossing mu dini ne mu mia.